wetutukidde mu Nansana Westing abamu ku batuuze abasindibwa mu lutobazi lwa Lubigi bazzeemu okugumba mu bifo byabwe. Abamu batandise n'okuzimbawo obuyumba bw'ebibaati. Waliwo n'ennyumba y'amatafaali gitulengedde ng'etandise okusituka. Abatuuze bano we twogeddeko nabo bagamba siba kumala gagenda batyo ate nga bamaze ebbanga mu kitundu kino. Agula wano 2009 kyama nanteerako omukono nga kitegeeza ndi mutuuze ate n'okulonda nnonda n'okubala bambaze kitegeeza we bambalidde we obadde waka wange. Tetugenda kusimbula wano nkiddamu keetonye kagwake tugenda kubeerawo wano. Tosobola kummenyera nnyumba n'oŋŋamba nti vaawo kati ndagewo. Mukyalo bagenda kuzaayo mirambo nze siva wano mpaka ng'ompadde ekibanja kyange kyewajjawo. Baagala nema esituka egende basisinkane. Mpaka nga gavumenti evudde nezija ku gulawundi. Gavumenti bwe bateze ku gulawundi tujja ffe. Ajja tula alabe kugajja wano ku gulawundi ajja alabe n'ettaka lyaffe ale n'ekirala tubanja ebyaffe wano tetwesenza buli omu alina endagaano. Lydia Nakitto kansala w'ekitundu kino agamba abantu tebalemeddewo obulemezi mu kitundu kino naye ow'okudda n'ensimbi ezibongerayo ze batalina. Ebyaddala bafeyirinze wadde okufuna transport abatwala mu kyalo gye bagenda. Bali wano mujje muyamba abantu bantu balina we basula. Abantu tebalina we babeera. William Zirubulo wa NEMA alabudde abantu bano abakyalemedde mu Lubigi. Kubanga ate era omukono ogw'amaanyi ogw'amateeka gujja kudda gubalondoole. Bannayuganda bonna gye tuvudde mu lutobazi Lubigi luno tusaba bannaffe mulwewale era obuyumba buno mu bujeemu. Hasfa Navuma, Agafeyo ku Spark TV.